yegasse n'omukyala ekiro masimu waawe n'akigwamu abuuza akole ki kati yekudde muzambi ly'obwenzi emisana mulamba bawana akiro ekiro nibwe kiba kiro nibwe kiba misana byebimu anti omwenzi alina ebibonerezo bye akuba kiboko kikumi n'okusengulwa omwaka ku kyalo wabeeranga si mufumbo oba mufumbo mayinja lwakubona atali mufumbo wamukuba kiboko kikumi n'okumusengula ku kyalo era n'okuliwa olunaku olwo lwakuliramu ezzaalasinga badde misana bweba kiro alina ebyo byokka waba kiri ekyogaa nti asiba myezi ebiri kiri ku bafumbo aba halal singa bagenda na mu mwezi ogwaramaanti era hadithi ya Salman al-Bayadi radiallahu anhu munnamadiina yagenda eri mukyala w'emisana waqaatu ala imraati fi nahaari ramadan yajja yeesanisabaga amaaso ga nabbi sallallahu alayhi wasallam nti halaktu nzikiridde nabigakumuza ti maatha ahlakaka kiki ekikuzikiriza qal waqaatu ala imraati fi nahaari ramadan ninzi eri mukyala wange owange amakulu gange owa halal emisana mu ramadan yalina biri ebyokusiba emyezi ebiri nga taliddeemu nagumu kati abantu balowooza nti n'owobwenzi nedda kiri oli yali agenza eri mukyala we wa halal omwami wa halal mukyala wa halal bafumbo ebyonizibya bano babirina byo wallahu alam mbadde nsaba omumalireyo omubaka byeyamuga ebibonerezo ebyokubanga kukikomya wakati a waliyo atakiwuliranko nga yandetazo kima kakati yamuwa ebintu bisatu yamuwa itaamu 60 masakin akulisa masikini nkaaga naye nga Salman al-Bayadi radiallahu anhu naye kenya yali masikini omuddu yabanga wabbeeyi mugeraageranye olwaleero ng'omuntu agenda okugula emmoroka ey'emiliyoni 50 bameka wano ng'asobola okukwata miliyoni 50 emmotoka kati n'olwokugigula nga yiyo naye okuta omuddu kitegeeza bw'ogigula giteeke ku muzikiti genda kyoyita okuta omuddu gula emmoroka y'emiliyoni 50 ogitwale kiteeke ku muzikiti ogende kizibu era n'aba atetenkanyiza n'azifunza n'agigula naye ate agirabanga kalira ka mutonga ebagamba baganda kuuma nkuumi kubanga esente ze nyingi ekyokusatu kwe kusiiba ennaku 6 emyezi ebiri nga toliddeemu nawumu naye byonna ebyo nga bye byayogerwa omwami oli Salman al-Bayadi radiallahu anhu yali tasobolako nakimu kubanga era buli kyeyaleetanga amugamba ngakusoma emyezi ebiri nga n'olunaku olumu lunnemye okugumiikiriza ne ŋŋenda eri omukyala ate egyo emyezi ebiri naye nja pita kuliragyo oŋŋamba kuliisa amasiikini 6 nze kenyini nonyandiisa oŋŋamba kuta muddu nze kenyini ndi muddu kakati naabisobola nti nabira asirika ne batuulaawo ne wayita akabanga akawanvu baabali awo nobawo omwami yajja ng'aleesa ebirabo bya nabbi sallallahu alayhi wasallam yuke abannabbi babawanga birabo so si zaka oba saddaaka abo tubali tibabirya niwaita ekisiro kijjudde entende nga birabo bya nabbi kati nabbi sallallahu alayhi wasallam n'agamba Salman al-Bayadi ti nkuwadde ekisiro ekyentende ezo ogenda oliise bamasikini 6 ezo bootwala amugamba nti ya rasulallah abange eka bafa njala tetuna kyakulya ate ebyokulya ntandika ebiwaba ebbali fadahika nabiyu sallallahu alayhi wasallama hatta badat aniyabuhu nabbi naaseka sallallahu alayhi wasallama n'amannyo ge amagego ne galabika
kyabanga kya nga kitira kulabika oyo kumujja mu nseko lwaki reporting kyali kikirabika kitira era si eka byebitendo bya bannabbi alayhimussalaam bwe tebatyetyemuka era buli mukulano ati fatabassama dhahika min qawliha anja Sulaiman okwabe kwanga tabsim mwenywa mwenya era omuntu w'ekitiibwa olw'empisa omukulembeze mu by'eddiini tatyetyemuka ati okugunkumuka ine naaseka amaziga ne gajja emikono gi natuka n'okwagala okugwa kyensiko zikoze ki zimutta fatabassama dhahika min qawliha mu surati Naml ngala tumiza ku nabiyullahi Sulaiman alayhi salaam ng'embeera z'abannabbi yamwenya mbomwenya naye ku luno nabbi yaseka sallallahu alayhi wa sallam amanyo gamagego negalabika naye nga ki ekimusesa entende nzikuwadde ogenda oziriisa abasiiki n'amugamba nti nga neeka bafanjala tituna kyakulya amakulu nayukanugwe nga twala eka tuba tufunye essanyu eritagambika n'abantu bange kati nkagabe ate feeka tusula enjala nabbi n'amugamba nti kale bitwale oliiseemu abantu bo afa allahu ank allah tabaraka wataala ajja kusonyiwa kubanga byonna tubisobolako n'ekimu tojja kutuka mu bukutusi genda nabbi n'amusonyiwa amannya ge mutanga Salman al Bayadi radiallahu anhu muhadithi erinnya teririimu erinnya teririimu eri mu Bukhari ne Muslimu mu kitabu Siyam ekitabo ekyogera ku by'okusiiba والله أعلم تكوين زي زنيو